Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okutuusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde olw'eddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera nga owuliriza. Nsaba bisule mu kuluka weeyongereyo n'obulamu bwo bwekozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaawa okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda, nsaba tukole amanyikiddwa nga Enyo Michael mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekya ekya bulamu, nga nsaba okola ekikoowe ekya ekya eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanyi obw'ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, kiki kye kitegeeza omuntu w'agamba nti tambulira mu kitangaala? Abaagalwa, mumanye nti mwagalwa era nga muweerwa ekitiibwa, era nga muli wano nga muwanirirwa okwagala kwa Katonda Omutonzi oyo akola buli kintu. Abaagalwa, okutambulira mu kitangaala kitandikira mu nnaku zo eza buli lunaku, n'ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki kye weetaaga ne ky'oyaayaanira. Biki by'oyaayaanira ggwe ng'omuntu? Okuyaayaana kwo okubeera nga kuwangibwa n'okubeera nga ofuna omuyika gwe weetaaga. Abaagalwa, omusingi ogw'obusinziiro ogw'ekisenge eky'omuzimu gyo guzimbibwa, naye guzimbibwa munda yo. Guzimbibwa munda yo nga tolina ky'oyaayaanira. W'obeera nga tolina ky'oyaayaanirwa, oweebwa buli kintu kyonna kasita obeera mu ntegeera ey'obuzuukufu. Kitegera? Abaagalwa, omuntu yenna atalina musingi ogwo ebiseera ebisinga yeesanga nga ayimiridde mu kizikiza oba ng'ayimiridde mu kitangaala. Oyo omuntu yekka asobodde okubeera nga akola omulimu ogw'okutereeza akatiba ke, obusinziiro bwe, yekka y'abeera n'omusingi ogwazimbibwa ku lwazi. Kitegera? Abaagalwa, olunaku olwaleero okukola enkola ez'ekitangaala mu kisa ky'Obwakatonda, tuteeka essira ku kubeera nga tutambulira mu kitangaala mu bulamu bwaffe buli kanaku. Si lunaku lumu, si lwa Ssande, si lunaku lwokka lw'oba ogenze ku kiggwa. Kitegera? Kino kiba kitegeeza nti buli w'otatambulira mu bulungi obw'ekisa ky'Obwakatonda obeera toli bumu wamu n'okuyaayaana kw'Obwakatonda okutuddemu. Kitegera? Era ggwe kennyini ye ggwe alina okubeera nga ozuula obwakatonda obukutuddemu, kubanga ggwe kennyini oli bumu wamu n'obwakatonda. Buli kintu kyonna kitandika ne step oba kye tuyita omukwesese oba omutendera ogusooka. Abasinga bayagala okubuukira nga tebannaba kutandika mitendera gisooka. Emitendera egisooka egizzaawo lubaale, katugambe ffe ng'Abaganda, gye obusinziiro bw'emizimu n'obusinziiro bw'emisange. Kitegeeza ki? Nti emizimu giyina eggugu lyagyo nga gy'emisambwa egibeera gigifuga, gye beera kanso ey'abayigiriza 12. Abayigiriza bano 12 be baluwa? Nga mwe muli Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka. Kitaffe Ttonda omu, Maama Namugereka babiri. Kitegera? Ndawula, Bulamu, Lubanga. Kitegera? Kitinda, Musoke, Mukasa ne Kiwanuka, b'omwenda. Kati n'ogattako abasatu nga mwe muli ejjembe lyo, nga mwe muli obulongo bwo, nga mwe muli n'omuzimu gwo. W'obagatta bano kwe kukola abayigiriza 13, manya 12. Ow'e13 ye ggwe omubiri. Buli kintu kyonna kitandika na kirowoozo. Empulira eyo gy'osooka okuwuliriza, ekikolwa ky'osooka okukola, eyo y'engeri gye tuyitamu mu bulamu ne tusobola okubeera nga twagaagaza ebiwaawaatiro byaffe mu biro ebituufu. Era kino ne kituyamba okusobola okubeera nga tetubuuka makyo, naye ne tugendera ku mitendera egitutwala ku mitendera ate egiddako. Togenda ku mutendera gwa kusatu nga tonnaba kumaliriza mutendera gwa kubiri. Kitegera? Abaagalwa, ensonga lwaki abasembeeza abasinga obungi batuuka ekiseera ne bakoowa era ne bava ku ddemeezi lyabwe nga wayiseewo emyaka mingi, era ne bagamba nti, ne batandika okugamba ebyo ebyalubaale tebiggwa. Tegera? Ne beesanga nga bazze mu kakuniza ak'ekizikiza, kubanga tebayaayaana kubeera kitangaala na kwagala nga tebayise mu bisiikirize byabwe. Abasamize obungi bayagala basamire olunaku olw'enkya afune, nga tayagala kubeera nga aŋŋanga ebisiikirize bye. Kitegera? Abaagalwa, omusamize yenna okubeera nga yeewangula talina kudduka bisiikirize bye. Kitegera? Ayina kuyita mu bisiikirize bye okusobola okubeera nga adda mu kitangaala. Y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga obungi mulaba nga abasamize abasinga obungi mutandikira mu kusabira, n'oyita mu kisiikirize ebyo, n'oyita mu ebyo byonna eby'ekisiikirize by'obadde okola ki, oyitamu, then n'oweezuula n'odda mu kitangaala. Kino tekitegeeza okyawe abo ababadde babikozesa, nedda, lwe lubadde olugendo lwo. Jjukira akaakyama amamera w'okagolola kamenye kaki bumenyesi. Buli wootawa kitiibwa kisiikirize ekyo, kitegera, kino kikuleetera okubeera nga buli kiseera otambulira mu mwetooloolo n'otakula mu nsi ye ya mwoyo. Kitegera? Abagalwa, ekisinga obukulu mu byo kwe kubeera nga okola omulimu mu ndaayo. Kola ekyombo, kola ekyombo, funayo akadde. Yiga okufuga omubiri gwo ogw'obwamusoke. Fuga ebirowoozo byo. Buli w'ofuga ebirowoozo byo kye kigenda okubeera nga kikuwuliza Katonda. Buli kintu kyonna kitangaala. Mu ngeri eno yagala n'ebisiikirize ebyo, yagala ebirooto ebyo eby'obulimba by'ozze otambuliramu, kubanga bye bikufudde ekyo ky'oli. Kitegera y'engeri yokka gye tusobola okubeera nga twewangula, kubanga experience is the best teacher. Tewaliwo w'ogenda kusomesebwa kufuna buwanguzi nga toyise mu ekyo ky'ozze otya. Ky'ova olaba nti nno obululume bukomawo nga we bwali, osobole okubeera ng'obiyitamu. Bw'obeera nga wafa ng'oli musezi, olina okuzaalibwa mu famire era ey'obusezi, owangule obusezi obukutuddemu, owangule obubbi obukutuddemu, owangule obwenzi oba okuwankawanka okubeera kukola ki, okubeera kukutuddemu. Kitegera ebiseera obusinga abantu abasinga obungi bava mu ddemeezi yaabwe ery'omwoyo ne beesanga nga baweddemu amaanyi, kubanga tebayagala kwaŋŋanga bisiikirize byabwe. Okufuuka ow'ekitangaala oyita mu kisiikirize ekyo okubeera nga weewangula, naye abasinga obungi babidduka buddusi, kyokka buli w'okidduka nakyo kikusemberera. Jjukira buli gy'oteeka essira ky'okola ki ky'ofuna. Katukuwa ekyokulabirako, bangi mutya siriimu, naye buli w'otya siriimu oba buli w'otya ekintu kyonna obeera okisika. So buli kiseera buli w'osalawo buli mwezi ogende nga bakukebera, bakukebera at the end of the day, kubanga ekyo ky'otya otuuka ekiseera ne bakukebera ng'omuyina, naye nga yegwe wamwereetera. Kitegera mu ngeri eno gwe kennyini olina kulondawo wa gy'oteeka essira, biki by'oteekako essira. Ekyo kye kigenda okubeera nga kikuyamba okufuuka ekikula kye ekyannamaddala, era n'otandika okubeera nga oyambazibwa endaba eyannamaddala mu kifo ky'okubeera nga weegaana ebirooto byo ebyo ebikufudde ekyo ky'oli. Oyo yenna ayagala okubeera nga ayaayaanira obutukuvu bwe ayina okufuuka kwagala, ayina okukkiriza nti mubiri, era omubiri nagwo mumanyi nti Katonda y'engeri yokka ekuyamba okusobola okubeera nga oleeta obwakatonda ku nsi, kubanga yeggwe emikono gya Katonda eri ensi ey'obuliwo. Oyagala okubeera mu mwana Katonda, oyagala Katonda akukozese, kkiriza nti Katonda ye musawo wo asooka. Kitegera, kikkirize mundaayo, kimanye nti yeggwe alina okubeera endabirwamu ey'obwakatonda, era nga yeggwe musawo w'olugendo lwo. Kiba kitegeeza nti Katonda buli kiseera oba omusisinkana nga ggwe, kubanga yeggwe. Obulamu bwe bukutwala ne bukuwanga mu biki by'olina okufuuka. Okuleeta akatiba ak'eggulu ku nsi olina kukkiriza obwa Katonda obukutuddemu obuyimuse era obwambale bunyama, nga oddiriŋŋana n'okunyweza amayengo ago eri obutaffaali bwo bumale buzimbe mu mubiri gwo, ofuuke omuwaata gw'akatiba k'eggulu ku nsi ku lw'obulungi obw'awamu, si mu kweyagaliza, kubanga Katonda tayagala beeyagaliza. Ensonga lwaki asirikira mu nda yaffe paka we tusobola okubeera nga tuzuukuka eri obutukuvu bwaffe. Diriŋŋana ebigambo bino obeera nga oyagala kubeera nga otambulira mu kitangaala. Yogera ebigambo bino wammanga nti nze, yogera erinnya lyo nti ndi mwetegefu okubeera nga ntambulira mu kitangaala eky'amazima. Ndi mwetegefu okulaba ebyo bye nnyina okulaba mu kadde kano. Ndi mwetegefu okufuuka ekyo kye ndi. Omusingi ogw'obulamu bwange mu kitangaala guteekeddwako era nga neebaza ku lw'ekisa kya Katonda. Amaanyi gano ag'ebigambo ebyo gakuyimusa era obulamu bwo ne butandika okubeera nga bukyusibwa kutandikira munda ne wabweru wo. Y'engeri yokka gy'osobola okubeera nga obeera bumu wamu n'ekyo kye wajja okusobola okubeera nga owangula. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.